Mugamba mchia mwena abache kumide kumukutu the bars yuji kansubile ulichimuchi batambuli la bulonji dala yyo mbitundu vye guanga ebienja ulijemusinzi la okutugo berira nafo wetulio kulaba ntuba tu sako esonga ezenja ulo entertainment current events na sports elagwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kukadeka notification oja kuba osobolo kufuna updates zona wano ku the bars yuji ba police officers bavili bakubidwa amasasi agaba tideo waliri mu district ye Kiboga. Ba police officers babiri bakubidwa amasasi ekiro ekikeseza olunaku olwaleero mu district ye Kiboga abazigwa basazeeko oluvannyuma lw'okuba kuba amasasi n'emmundu zaabwe ne bagenda nazo. Ba police officers bano badde bakola ku police post eya Nakasengere wali eri mu district ye Kiboga. Wabula oluvannyuma lw'abazigwa kuba kuba amasasi baduse ne bagenda n'emmundu zaabwe. Ba police officers abatiddwa kuliko Alfred Okech ne Moses Chigongo beba kubidwa amasasi agabatiddewo. Police ID spokesperson Charles Atwine achikakasiza nagamba kitufu ddala bano ba police officers baabwe bakubiddwa amasasi agabatiddewo era abasindise team ku ground kulaba nti bakola okunoonyereza. Mu district ye Kiboga guno mwezi gwennyini ogwa December bano sibe ba police officers abasose okutibwa mu ngeri yemu era kigambibwa nti guno omulundi gubadde gwa kusatu nga ba police officers balumbibwa abazigu oluvannyuma lw'okuba kuba masasi n'emmundu zaabwe ne bagenda nazo. Guno si gwe mulundi gubadde gusose gubadde mulundi gwa kusatu era kigambibwa nti 1st December waliwo ba police officers abatibwa mu ngeri yemu era oluvannyuma lw'okutibwa n'emmundu zaabwe ne bagenda nazo. Nina kuzo mwezi musanvu guno mwezi gwennyini ogwa December gwe tulimu era waliwo ba police officers abatibwa abazigu mu ngeri yemu era n'emmundu zaabwe still ne bagenda nazo era bwe kibadde olunaku lw'eggulo era ba police officers oluvannyuma lw'okutibwa n'emmundu zaabwe abazigu bagenze nazo. So kikulagira ddala nti tukyali ku bunkenke bw'amaanyi ba police officers bwe batandise okutibwa mu ngeri bwetyo kati gwe omuntu wa bulijjo oba toli safe. Kiba kikulagira ddala nti omuntu wa bulijjo tetuli safe, tulina okumanya nti tusabira eggwanga lyaffe kubanga emabega kwa mujukira eggwanga erya US bafulumya report ne bagamba nti eggwanga erya Uganda lyerimu ku mawanga esawa zino agajuddemu obubi bw'emundu agajuddemu obumenyi bw'amateeka nga bakozesa emundu. Kikulagira ddala nti US report gye bafulumya yali ntuufu. So bino byonna bwe biba bigenda mu maaso kikulagira ddala nti tuufu ddala tetuli safe nakamu, tulina okumanya nti tusabira eggwanga lyaffe, tulina okumanya nti ate ffenna tubeera vigilant tukolere wamu n'ab'ebitongole bya security tumanye nti tulwanyisa obumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. The bars yuji kwe tukyali kulaba ntukutuusa ku updates zonna gwe kyalina okukola subscribinga onyigene kukadeka notification ojja kusobola okuba ng'ofuna updates zonna. Mwena abamaze okusubscribinga mwebale nnyo kyemukola ky'amaanyi okuba nga mukyekumide ku the bars yuji.